Ensangi zino ettaka okulimu emmere wamu n'ebintu ebirala ligenze linaabuuka ne liggwamu ebigimusa nga kino kiviiriddeko abalimi bangi okufiirizibwa olw'ensonga nti bateekamu kinene nga n'oluusi ebigimusa bye bagula oluusi tebituukana na mutindo. Ng'emu ku ngeri y'okwongera ebigimusa mu ttaka, Minisita w'ebyasayansi ne tekinologiya Honorable Monica Musenero akubirizza abalimi bulijjo okwettanira obulunzi nga kyakubayamba okufuna ebigimusa eby'okussa mu nnimiro zaabwe. Bwe tuba nga tutabudde okulunda n'okulima ebibala kati obusa bw'ebyo bye tulunda oba busa bwa nte, obw'embizi, obw'enkoko, ebintu ebyo bigimusa era bikola bulungi nnyo okuzzaamu ettaka lyaffe lizaamu obulungi. Omuntu wa bulijjo bw'oba nga kati nga osimbye ebitooke, osimbye emwanyi, ekintu ekyo kigenda kulwawo nnyo mu ttaka. Minisita bino abyogeredde mu disitulikiti y'e Ntungamo bw'abadde alambula ekkolero ly'emmwanyi erya Nelson Tugume nga bino byazimbibwa mu katundu akamanyiddwa nga Kasozi e Kabuhungu ekiri mu ggombolola y'e Rwashamire mu disitulikiti y'e Ntungamo. Ekkolero lino lyatongozebwa President Museveni mu mwaka ogwa 2022 mu mwezi ogwa Desemba nga kati gavumenti erina ne ssente zeetaddemu okulaba nga lizimbibwa nga Minisita Musenero bw'annyonnyola. Factory eno y'ekitongole kyokka y'ekintu ku pulojekiti ezaasooka okufuna ssente mu sayansi ku mwaka guno nga sinaba kuwa n'abalala kyekyasooka okulaba nti kubanga ngisaamu amaanyi nnyo ate emanyi nti Pulezidenti alwana okulaba nti ebintu bino eba value addition tubiteekako ki essira. Ssentebe wa disitulikiti y'e Ntungamo Sam Mucunguzi asiimye gavumenti olw'okubakwasizaako n'ezimba ekkolero lye lisookedde ddala okwongera omutindo ku mmwanyi era nga lyatandise dda okuwa bannantungamo emirimu. Tukuja muno okusoma omwana konka kuleka lije byakweta ngu value addition hakuja kuba nergamu ebintu bingi imwe abakyala amajita emibazi hakargamu bakabakora za chocolate bakabakora amwana n'ebindi n'omwana gwo kubantu za ku exportinga ogu president arugamba okuja kuba bukarangire nanga n'ebindi ground. Sunday Tinka Herbert ng'akolanga manager ku faamu eno era nga yavunaanyizibwa kwongera omutindo ku mmwanyi annyonnyodde omulimu gw'okuzimba we gutuuse era ng'agamba nti basuubira nti ku nkomerero y'omwaka guno gujja kuba guwedde. And currently we have faced this project. We're looking at the structures first and then the external works will come later. But all this we look at it to be complete by the end of this year. Ekirime eky'emmwanyi kyatunzi nnyo mu mawanga gonna era ng'okuva edda bajjajjaffe baabeerawo ku mmwanyi nga n'abamu ku ffe emmwanyi ze zaatusomesa wabula ng'emirundi egisinga zibadde zinaabuuse olw'ensonga ezitali zimu nga kati ekyetaagisa kuzongerako mutindo olwo abalimi basobole okuzifunamu. Joan Katushabe yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.